ku 0704 999 46 08 oba 0774 45 61 oba tutuukirire ku mukutu gwaffe ogwa www.galiwangoedi.com. Yes, tukuliza mukumula mwakomere wa Soul TV tukomyeyo nate kugenda tulina ensonga ez'enjawulo ezibadde ebiruwe eggwanga olunaku olwaleero naye nga bannaffe essaawa eno etutuuseeko aba BF Suma bano bagamba nti n'omwami oli eyo olina obuzibu mu kawago olina obuzibu mu bitundu ebyo ebyekyama genda obeere nga obatuukirira bajja kuba bakuyambako ne prostate capsules ezijja okuyambako okuleka zikakkanya embeera n'obulumi bw'ojja okuba nga owuli osobola okugenda ku mutimbagano www.galiwangoedi.com oba okuba ku namba z'essimu zino okumanya ebisingawo 0704 999 46 08 oba 0774 45 61 bannaffe aba BF Suma ate nga essaawa eno bagiteekamu essente kulabika ntukutuusaako ensonga ezo ez'enjawulo. Mugadde bannaffe aba MTN kampuni eb'empuliziganya egenda mu maaso okujjukiza gwe Munnayuganda ali eyo n'ekwebaza nti weebale okubanga weeyunga ku mukutu guno ogwa MTN mu nkola eya MTN Thank you bagamba nti gy'okoma ogenda ng'okozesa emikutu gino oba enkola eya MTN Mobile Money n'enkola eya bundles ojja okoma okufuna obubonero bumanyiddwa nga MTN Thank you points. Zino points zikufunibwa oba zikuweebwa n'osobola okuba nga ate zikuddizibwa mu mbeera oba ozeetaaze mu ngeri ya voice bundles oba data bundles. Bannaffe ba MTN abaga nti everywhere you go ate nga bagamba mu nkola eno amateeka n'obukwakkulizo bigobererwa. Ewa wate Dr. Sam Nayamba kugamba nti ebyokunywa bibiri byatuuse dda katale oba byatuuka dda katale. Lwe luganda olutuufu byatuuka dda katale ku buli dduuka erikuli okumpi oba supermarket yonna. Buli kacupa kagula nusu 10 olwa Uganda byakakasibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo mu ggwanga ki UNBS. Kibyakunywa ebinywebwa okuviira ddala ku mwana omuto paka ku musajja omukulu oba omukazi omukulu oba oyo atuludde mu myaka. N'olwekyo tobaamu nankenyera yonna genda ofune ekyokunywa ekya Mukama Nayamba wamu ne headmaster obeere n'obulamu obulamu. Oyagala kwogerako ne Dr. Sam ku nsonga yonna mukubire ku 0757 56 00 bw'osanga eri bize yita ku 0780 17 4 ojja kuba ng'oli butoola ne Dr. Sam atukolera ebyokunywa ekya Mukama Nayamba awamu n'ekya headmaster. Bannaffe aba TV channels bano bakujjukiza nti gwe wonna Munnayuganda ali eyo osobola okufuula essimu kati okubeera olutimbe kusobola okulabira amawulire kusobola okulabira firimu zo ebyemizannyo ate n'okulizaako radio. Genda mu app store zo olabike nga odownloadinga TV channels app eyo ejja kuyambako okulaba ebintu ebikuweerere. Ate gwe ali ku mukutu gwa MTN bakugamba nti bw'onaba ogenzeemu omwezi ogusooka ogenda kubeera ng'olabira bwereere emikutu gyonna TV radio n'okulabika nti ate olaba ebyemizannyo ku bwereere. Tokubaawo osobola okufuna ebirabo ebyenjawulo nga buli lunaku emitwalo 2 gigabwa eri abo abeeyunga ku nkola eno n'ebirabo ebirala bingi nnyo. Bagamba nti enkola kati eriwo eyo kufuula simu yo ate okubeera television yo oba okubeera TV set otambula nako buli woolaze mu nkola egamba nti power is in your hands bw'oba weegasse ku nteekateeka eno eya TV channels. Weewaawo bannaffe aba Alwalid Investments Limited bagamba gwe omwana ow'obuwala saako n'ow'obulenzi ayagala okugenda e Dubai ayagala okugenda Abu Dhabi oba Saudi Arabia okwekolera ku ssente. Bagamba nti emirimu gyegiri osobola okugenda n'okola nga cleaner n'okola mu warehouse osobola okukola nga offloader ku kisaawe ky'ennyonyi naddala awali eri ku Emirates Airways osobola okuyambako emirimu gy'omunju oba osobola okukola nga house attendant. Bagamba nti emirimu weegiri gikulindiridde ky'ogenda okukola kyangu nnyo. Ogenda wali eri Nateete Busega oba si kyo ngenda kuwa ennamba zaabwe ez'essimu mu maaso ko awo naye nga bakujjukiza nti obutaba na passport tekitegeeza nti tosobola kugenda kukola mu mawanga ago ge twogeddeko Dubai, Abu Dhabi awamu ne Saudi Arabia. Kwata obufaananyi 5 obutono bwe tuyita bu passport photos 5 oyongereko ne national ID olumbe ekitebe bo bajja kuyambako okulaba nti ofuna passport ekusobozesa okubanga ogenda okukola emirimu egyo wammanga gye twogeddeko. Yogerako nabo ku nnamba zino wammanga esooka eri 0701 79 5488 namba eyokubiri eri 0782 43
4975 be bannaffe aba Alwalid Investments Limited basangibwa wali eri Natete Busega bakutwale okwate ku dola naawe. Ate bannaffe aba Alif Biodigester bakuddukiza ne bakutegeeza nti banjula tekinologiya omupya asobola okuzimba ebinyeebye bya kazambi. Bagamba osobola okubeeyuna wali ku Chick House ku luguudo odi Kampala bali ku mwaliro gw'okubiri room namba 1 oba okuba essimu eno 0755 917324. Bagamba gwena azimba amasomero oteeka kuzimba nyumba z'abapangisa ozimba amasinzizo batuukirire bajja kuba bakusimira ekinnya ekyo mu fuuti 3x3 mu kifo kyonna oba ku lukalu oba ate mu bifo eby'amazzi oba eby'ekisenyi basobola okuba nga kitenkanya ekinnya ekyo ekyakazambi tekiwunya ate nga kirabika nga kikumanya bulungi kazambi oyo n'abeera nga ate talina bulabe bwonna bwatuusa ku bantu. Tukulindiridde wano ku Salt Media ojja olangeko naffe gwalina business tugamba nti Salt Media yateekebwawo kuyambako kugenda mu maaso n'okuba ng'otegeeza ku bantu business eyo gy'okola naawe osobola okufuna ssente. Bwe tugenda ku Canaan Land bulijjo n'abakuŋŋaanira ku mikutu gyaffe egy'enjawulo mugatta bantu bayita ku Salt TV, Salt FM mwenna essaala ebeemu Mukama Katonda atukulaakulanye. Kakati ate Katonda bw'abaako ne kyakuwadde kireete wanene ku Salt Media tukirage abantu tukibabuulireko bwe bati bajja kubanga bajja okuwakka ssente. Okumanya ebisingawo ogenda kunoonya Dora awamu ne Comfort Gillian ku namba zino wammanga. Eya Dora yesinga obwangu eyo nayo bakuzuukusa oteekwa okuba ng'ogimanyi. Salt FM yatandika n'omukutu ogwa 17 n'eryoka ezaala zino endala zonna 5 n'olwekyo okwata Airtel 0702 n'ongerako 17 oba si kyo Gillian Comfort ojja mufuna ku 0392 1757 Salt Media ffe munyo oba toyise ku namba ezo wammanga ojja kujja waneno ku kitebe kyaffe erungujja wansi w'essomero lya Lubiri SS oba emabega wa poliisi eyo eyerungujja. Katugandeko bwe lw'eggwanga tulabe ate bawandiise biki olunaku olwaleero muri mangi agawandiikiddwa mu bitundu ebyo mpapula ez'enjawulo abannaffe aba New York Times bwetula Guardian baanse ku nsonga ez'amukulu Donald Trump eyali omukulembeze w'eggwanga erya Amerika bamuyise sabbiiti ejja abeere nga agenda okwewozaako mu impeachment trial eno ey'okuba nti bamugyamu obwesige bamuyise ku misango egyo gyaggulwawo ennaku mwezi 6 oba ebikolwa ebyali mu ggwanga erya Amerika bwe baalumba Capitol Hill oba etteeseserezo lya Parliament y'eggwanga erya Amerika naye kati bamuyise bagamba nti denied factual allegations baga nti obujulizi obwaliwo bumala naye agambye ayinza obutalabikako kujja gye bali sabbiiti ejja ayinza obutalabikako kyeyagalire babeeko ne kye bakola bamuyise naye mu nsonga za insurrection okugezaako okumamula gavumenti eri mu buyinza kwalinga kuwamba buyinza bwa munnaffe eyalondeddwa president elect naye agambye ayinza obutalabikako okusinziira ku munnamateeka we bagambye ali bize alina byakola kati ebimumalawo okusinga ate okugenda okulabika nti yagenda okwewozaako kubanga singa gumusinga kitegeeza nti tateekeddwa kubeera nga ali mu public office yonna ate ne wayagala okuddamu okwesimba ku ntebe eya president omwaka ogwa 2025 awo ayinza obutasobola 2024-2025 singa atagende maaso okwewozaako emisango ne gimusinga takkizibwa kuddamu kubeera nga abeera mu public office yonna oba office ya gavumenti yonna emyaka gyonna kumpi emyaka 10 katozzeemu kwesimba mu kifo kyonna. Okay, bwe tugenda e Bungereza olupapula lwa Guardian nalwo maze okubanga lufuluma. Olupapula luno luwandiise ku nteekateeka ey'okugema egenda mu maaso eruuyi. Amawulire agavaayo galaga nti obuvuyo bweyongedde mu nsonga eno ey'okugema abantu babuuka ennyiriri. Ndowooza kyefaananyirizaako ekyali e Namboole baali bagema yellow fever. Akavuyo kali e Namboole ng'ow'amaanyi yagemwa. Ow'amaanyi yayitawo abali bakedde mu nnyiriri batwasuze wano twakoze eki bonna ne babuukibwa. Kakati embeera eyefaananyirizaako eyo yegenda mu maaso naddala mu England. Bagamba batya nti buli omu agenda mu maaso n'okuba ng'asiitaana okufuna ku vaccine eno ku ddagala enene ligema COVID-19. Engeri gye kali nti waliwo amawulire agavaayo nga galaga nga bwe bagenda okukola oba oliawo passport eraga nti omuntu yagemwa ekirwadde kya COVID-19 okwawulwa ku balala balekere awo kubanga batattaaganyizibwa mu bifo ebyenjawulo. So bannaffe abo
eka order kabuzeemuko naye nga newankubadde guli gutyo amawulire agavayo galaga nti okugema kwo kukyagendera ddala mu maaso. Weebuuze nti bwe bibanga biri mu Amerika bwe bibanga biri Bungereza ebyakavuyo olwo bw'enaatuuka wano mu ggwanga tunaalinda bageme abakadde kuba president yagaya bagenda sooka bageme si bakadde bakulu abakulu anti be bakadde emyaka 5 wakati w'emyaka 5 nkaaga 75 oyo aba mukulu beba elders betwalonze omukadde yono mama jjajja wange ali ebusitema elder kibayita elder omukadde nkaaga n'okweyongerayo mukulu wa mala tukoleweti bebalonze okukiikirira abakadde ba myaka emeka nkaaga n'okweyongerayo ensonga endala gye bawandiiseko wano bawandiise nti waliwo amawulire amalungi gafulumidde mu ggwanga erya Brazil galaze nti gout drug eddagala eriweebwa gout beera nga ebintu ebijja ku bigere arthritis ebyo oba otunulira rheumatic wound ezo infections ezibeera zijja ku bigere bagambye nti kati bazudde nga outpatient abantu abalina covid-19 kiyinza okubayambako eddagala lino kubanga ddyo lyakumira bumizi its an oral drug bagambye liyambako ddala mu outpatient banabeera baleddwa ebitanda abajja obuzzi bw'oba olimize bagambye litaasaako almost 20% bitundu 2 ku 10 kati ligenda bagezaako okuligezesa okubeera nga ligenda okusooka okumiribwa nga liyambako okulabika nti liyambako abantu bano ddala abo beetaaga oba oxygen n'ebitundu 2 ku 10 nga ndabanga ebiri bikyali wansi wakiri byandibadde 8 ku 10 naye kakati bwe biba 2 8 kiba kisigaddeyo kiba kinene ekyo baliyita colchicine bagambye ligenda kubanga lyongera okwekennenyezebwa oba linyabaako kye ligenda okutaasa ate abantu abalina ekirwadde ekya covid-19 ddala abo abali mu outpatient setting. Okay. Wano waliwo maama awandiikiddwako yazaala omwana we emyezi 3 egiyise mu bitundu ebya Wisconsin gye yazaalira omwana we naye n'atasobola kubanga amusitulako amusisinkana oba amulabako ng'entabwe era eva ku kirwadde ekya covid-19 yali mu koma we yazaalira omwana ono naye oluvannyuma lw'emyezi 3 bw'atyo asobodde okubanga omwana we amuleeterwa amulabeko era nga babadde nga bamunyweseza ku ccupa mukazi wattu abadde nga anywera ku ccupa maama yamuzaala nga alina kirwadde kya covid-19 ate nga ali mu koma embeera ey'obutategeera naye oluvannyuma lw'emyezi 3 ne bamutegeeza nti munnange wazaala omwana era wuno lyabadde essanyu jereere era abasawo bagamba nti eno achievement ebeera y'amaanyi nnyo okujjanjaba omuntu eyali mu mbeera eyo eya koma ate ne bamugyamu omwana ne baddamu ne bamujjanjaba n'atereera bagamba nti achievement y'amaanyi nnyo. Tugenda kufundika neggulu erivudde mu ggwanga erya Romania livudde mu lupapula lwa Guardian. Orthodox Church eguddemu ensasagge waliwo omwana babadde bamubatiza imagine okunyika omwana yafudde babadde mu mazzi amangi mpozi n'aba Orthodox babatiriza mu kakati amukubatiza omwana ono yabadde aliko ekizibu bagenze okuzuula nga yafunye cardiac arrest omutima gwesibye naye bagenze okukola autopsy ne balaga nti mu mbeera eno ey'okumunyika ate amazzi gayingira mu kiwanga gayitawa abamu tebamanyi kubatiza waliwo omuntu akunyika mu mazzi nova nga wesansabagane bagamba nti mwoyo mutukuvu naye si bonna nti bamanyi oli bagamba yiba n'eki kye tuliko wano ensasagge mu Orthodox Church kubanga otunulira mu ggwanga erya Romania ebitundu 8 ku 10 basodox amazzi mu kiwanga gayise banemanyi baziba emimwa ne baziba n'ennyindo ne balyoka bakuteekayo ne bakunzika mpola akaana kabadde ka weeks 6 akaana ka weeks 6 6 old baby bakanyise mu kukabatiza bakatute mu ddwaliro kayitiddeyo kafudde ensi yonna etaddeko obunkenke naye okusinziira ku batwala kubanga eno richo bagayita ejja kukyuka eno engoberera akalombolombo bagayita kayinza obutakyuka kubanga bataddeko olukongolo batandise n'okuwandiika nga baagala okupetitioninga richo eno obeerenga wakiri bakwatenga bukwasi baba batize ng'ekereziya bwekola ekereziya eteekayo mutwe olaba ne maama bw'aba agenda kunaaza omwana omwe takwata bukwasi n'akuba mu bbaafu bwe papa mpola mpola anti biri eri byabwe kubanga kabadde ka imagine kati akalombolombo versus ensi gye tulimu kati omanyi waliwo kye tulina okukkiriza nti ensi yakyuka okuyita mu ndya okuyita mu butonde n'okuyita mu bintu ebirala abantu tetukyali bagumu nga bwe twali abagumu edda
eddanga bamama yerabira n'okubika akaana aka weeks ezo naga maama nfudde nerabidde ng'akasaako busa Gomez naye obw'ennaku zino eno okateekako akasuuka n'okubako baby show n'okubako blanket ne kakulaga nti kakyali kati n'ogamba obuzibu buliwa. So ensi bw'ebanga ekyuse obulombolombo obumu ku lw'obulamu bw'abantu weeks 6 omwana aba muto nnyo mukwata okumunyika muki mu mazzi bamuddeko n'omusango gwa manslaughter. Eklezia Orthodox Church bagiguddeko yakoze ekikolwa ekyo omusango ogumuguddwako gwa manslaughter. Katulindirire ensala enaavaayo naye omulamuzi ali mu kattu. Manslaughter kutta mu butanwa. Olaba ne Yesu naye yadojinga amangi nga muto n'alindanga musajja mukulu alyoka atambula agende. Kati basajja bakatonda babatadde ku nninga babeerenga balongoosaamu ate ne Richard waliwo ebintu ebimu ebijja okuleeta obuzibu singa tewabawo adjustments ezikolebwa okusinziira ku nsi nga bwekola ki nga bwetambula kubanga kyova nti kakati abasawo bali strict nnyo ku bakyala b'embuto omwana balina omumonitoring balina okukola ki sikaani zifuuse biki omwana bakole kibamulondoolo okusinziira ku biriwo kati oli bw'abaawo n'agamba nti ffe tumanyi kecula abaana ba buwala abaana bajja kufiira mu ngalo z'abantu kuba kakati n'ebirwadde infections oba kyeki oba ni yabireeta ogenda okulaba omwana yalwadde infection yaba infection nefuka infection everywhere so kakati waliwo eno yabadde accident kubanga bakikoze ebbanga lyonna naye ate n'amalwe gavuddeyo nti wabaddenga bikolebwa babaddenga bafiiramu naye nga it is concealed ne bitagenda mu public kitegeeza nti bwe banajjayo local press eraze nti ebikolwa nga bino abantu babaddenga bafiira mu bidiba bino bibanyikamu abantu. Kankuwa ekyokulabirako kino bwe babeera bagenda kunnyika ffe abakulu amazzi ago gatambuliramu okutuuka ku level ogenda okola ki we bagenda okunnyikira eyo ye procedure bakuleeta nga bakutteko n'ogatambuliramu okutambula kuno ye advise n'abasawo gye batera otuwa nti amazzi bw'ogayiwa eno simanyi okanga omubiri kati gatandikira mbigire ne gakola ki ne gamanyiira era ogenda okulaba oli asookayo akagera akasooka n'assaayo ak'okubiri ayanga gannyogoga ne bamuwamuko obudakiika n'agatambuliramu kati watuukira wali omubiri guba gukoze eki naye kakati ono omwana muto temugenda mukukulula muti 6 weeks ajje ng'agatambuliramu ye mugenda kumwambushinga bwambushinzi kola ki kumuteekamu kanyikiremu ate kateeka omukagenda okudda eno nga bambi katidde so anyhow bwe bityo bibadde ate mu ggwanga erya Romania katuveeyo tulabe ate omulamwa gwaffe olunaku olwaleero tugenda kwogera kwa president olunaku olwajjo president yayogedde n'atangaza eggwanga ku nsonga eyabadde esinze okuleetawo akagulumbo tugenda tutuna tulabe amasomero gano geetegese bulungi okulabika nti gali receivinga abaana akakadde akalamba n'emitwalo 7 abagenda okweyongerako ku kakadde akamu emitwalo 3 already ba candidate abajja kitegeeza obukadde nga 3 as of beginning of 1st March obukadde 3 obw'abayizi bugenda kukomawo bubeere nga butambulira mu nteekateeka ey'okugulawo amasomero mu butongole ate bano abalala basigaddeyo bajja kujjanga mpola mpola genda kubeera staggered manner staggered waliwo kyayogedde ekyasigadde nga bannansi bakyakyewuunya bakyakikubaganyako ebirowoozo yagambye abeesi 1 abeesi 2 aba P4 aba P5 mujja kujja musomeko ebbanga muddeyo oba mwezi gumu oba 2 musooke muddeyo ewaka then n'abalala nabo basooke bajje basomeko ate baddeyo ewaka naye nga mujja kukola mwenna ebibuuzo ndowooza staggered manner eno nga bwe yavudde mu matendekero aga waggulu ate egenda kudda ne wansi mu masomero gano ag'abannaffe aba senior n'aba primary kubanga n'aba university nabo bakyebuuza staggered manner egenda kutambula etya bwe tunula nti bannaffe aba first years badde bateeka kujja abamu bajja dda waŋŋambye abamu baalimira ne mu hostels baagaana okuddayo nga balinda olwa distance kati staggered manner eno waliwo kye bayita orientation abaana bano ab'omwaka ogusooka okubayisaamu kubanga kyadde nti staggered mujje wiiki emu babayiseemu kyemugenda okubanga mutambuliramu ogenda kusomera wa package egenda kubeera etya course units zigenda kubeera zitya then after a week oddeyo eyo staggered then kati kitegeeza nti abadde avalira ng'ayagala kusomera Makerere anoonyeeyo kakayumba kapangisa wiiki emu mwagenda osula oba hostel kati wiiki eyo bweggwako neera avuga akole ki addeyo apaakinga obuntu bwe addeyo whatever period gye bagenda okubanga babawadde kubanga mu kino baagala kukendeezaako emiwendo egy'abaana bagenda okubeera concentration gye bagala okukendeezaako kuba yagamba nti kati bano bakandidate bonna abagenze
then wajja kubeerawo space katuna essomero naye kati kino kyabadde ndowooza case by case bw'ogamba nti osumuludde bonna eri abalina 4,000 nga space gyalina esobola kuaccommodating abaana mu mbeera eno ya social distance abaana 1,000 oba 2,000 naye kati teyawadde nti oba basooke bakola survey oba bbanga nerisigadde between yesterday nenaku z'omwezi 28 omwezi guno okuggwako bana bamaze okutunulira amasomero gano gonna n'okukola assessment ne survey okakasa nti basobola banna abaana okubazzaayo. Ebibuuzo bikyali bingi ebyebuuzibwa naye ng'ekikulu ekyabaddewo kyali ekya date buli omu nga yeebuuza abaana baddayo ddi abaana baddeyo bo baddeyo ng'ennaku z'omwezi mu omwezi ogwokusatu naye ndowooza wateekeddwa okubaweera engeri endala kubanga ku baana bonna abaddayo ba candidate yagambye nti eri abakwatibwa COVID-19 naye tebaafa tebana bafunayo kesi ya mwana nti ba candidate abaddayo kuliko eyafudde COVID-19 wadde nga basoba mu 2 bakwatiddwa ekirwadde ekya COVID-19 okuva mu October lwe baddayo n'okutuuka lwe twogerera naye ebibuuzo bikyaliwo awo bagenda kuddayo batya amasomero agamu kubanga eyo case by case kyo kijja kubeerawo eri amasomero agatajja sobola kuteekawo mbeera yakugoberera biragiro bya COVID-19 oba okutangira kusaasaana kwa COVID nga bo n'okuddayo kuli okwasooka bakyagalangatana kati okubongerako omuwendo guno gwennyini nga ugenda kubeera muzibu kubanga ne wali mu kuddayo era basooka kusalawo amasomero gabeeregadde osalawo pure obeere mudde school bw'obeera nga oli wa boarding obeere boarding naye era kino terakirambuludde bulungi bagenda kukola batya mu mbeera eno kati eriyo abadde ba candidate nga pure lidde naye nga bagenda okujja ate ba boarding bagenda kukola batya nga yali both day ne boarding ne basalawo batwaleko kimu naye nga g'omuzadde ate omwana wali omanyiriza embeera eri kati nga bakyusiza ate bali ku mutendera mulala ekyo kigenda kubeera nga nakyo kikolebwa kitya mu nteekateeka eno y'abayizi okubanga baddayo ennaku z'omwezi ezo nga lumu okwogera kwa President Yoweri Kaguta abaddayo ba P6 P7 bo baddayo dda basoma abagenda okubeeyungako P6 ngamba munafu yatereze abayizi aba P6 senior 3 n'aba senior 5 baddayo nga lumu omwezi ogwokusatu. Bw'otunulira okwogera kw'omukulembeze w'eggwanga olunaku lw'eggulo ebibuuzo bannayuganda bye baasigazza ebiri mu mitwe gy'abantu kabonero akalaga nti waba speech yabadde ebulamuko okuteekebwateekebwa kumala Ministry y'ebyobulamu Ministry y'ebyenjigiriza babadde balina okutuula bakole omulimu gw'amaanyi nnyo ebintu bino nga tebinatuuka ku President. Waliwo ebiro nga tukyali mu lockdown Ministry y'ebyobulamu Maama Janet Kataha Museveni ow'ebyenjigiriza bavaayokko ne babanga abali ba providing solutions eri abaana abali tebanaba kutandika kusoma. Ojjukira ebiro ebyo batuuka n'okutegeeza nti oba oli awo abamu ku bo bajja bapiikinganga ababaka abakiikirira districts kati ng'ezaffe ezineighboring amawanga amalala ne beemulugunya nti ate bannayuganda abadde basomera Kenya nti ekintu kino eno kyabuzeemuko Ministry y'ebyenjigiriza kuba okubanga President yayogedde olunaku lw'eggulo ng'ate leero tusuubira Ministry y'ebyenjigiriza okuvaayo okubaako n'ekyekola ki n'ekyegenda okwogera. Ndowooza kati ekyo President yagadde kujjawo pressure ne anxiety badde mu bannayuganda kubanga cabinet bwe yatuula ku Mande n'ekisuula eri bannayuganda nti abaana senior 3 P6 senior 5 bagenda kusoma n'ekikomyawo kati awo n'ekirekera bannayuganda buli omu akubaganye byakubaganya kati yajje ku lunaku olwokuna awedde eti kati olwaleero bannaffe ba PS munaffe Alex Kakooza ne baminisita abalala bavunaanyizibwa baveeyo batemeteme Sachula bagenda kukulawo we bati bano bakole we bati bano bakole we bati kaakati ku Ministry y'ebyenjigiriza n'omukulembeze w'eggwanga aliwa a reporting ewaani anti kaakati bano balipotinga wa mukama waabwe wa mukama waabwe ani naye nedda ate kati bano kino tusooke tujjewo mukulu wamala ab'ebyenjigiriza baripotinga waani wa president kakati ate bwe tugamba nti President yasoose kujjawo pressure ate ministry emuli wansi eryoka ejje tuwa kituufu there is a problem waliwo technical kati President ali technical mu kino kasukwenkuwo kino kati eriyo technical team ezigenda maaso zone abakugu kyentandise nakyo wali nga nkugamba nti speech y'omukulembeze w'eggwanga yabuzeemu okuteekebwateekebwa Ministry y'ebyobulamu
awamu ne ministry y'ebyenjigiriza bandibadde baatuula ne bagamba nti ba candidates twabakkiriza okuddamu okusoma embeera ebadde etambula etya alipoota neeruma kaakati bwe tubeera twongeddeko ba semi candidates okweyunga ku bantu bano kubanga newo bwandibadde ddi era abaana abadde balina okuddayo so ekya president okujja n'atutegeeza nti bagenda kutandika nga lumu omwezi ogwokusatu it was very okay kyabadde kirungi twakyaniriza naye era babadde bateekwa buteekwa okuddayo twabadde tusuubira anti kyetegeeza nti oba ddi newandiise emyaka 5 oba 10 era abaana bandizeeyo kolaki okusoma ekinene kye twabadde tusuubira ekinene omuntu kye yabadde asuubira byebyo ebibuuzo kakati byalina ebitambula mu bwongo kyekiri kyenjogerako nti ministry y'ebyenjigiriza ne ministry y'ebyobulamu yandibadde yatuula negamba nti ba candidates bwe baddayo embeera ebadde etambula etya abalwala covid-19 bajjanjabibwa batya amasomero gajjumbira gatya okuteeka SOPs mu nkola abaana conduct yaabwe discipline yaabwe yali etambula etya okay abasomesa amasomero gano nago gandibadde gasubmitinga reports zaabwe ku kusoomozebwa kuba badde bakola ki basanga kakati a report eyo compiled kuba candidates bokka bagaseeko ne basemi candidates abagenda okujja bameka abasigaddeyo bameka abatambula kubanga emiwendo egimu gye tutambulirako kati egy'abaana bano abasoma tukkiriziganye nti gye giri emikadde gye tulina tebatoolako bano abaafuna embuto tebatoolako banene abagenda okukola abatabiriimu tebanatoolako banene bannasenguka n'endagawa bano bannagenda mu bufumbo abo abaana nabo gye abalemererwa embeera nga naye baali bakandidate batasobola kubanga bakomawo batambulira mu archives ziri eki enkadde naye ng'ekyamazima bw'olondoola amasomero gano agamu n'ogalambula ojja kusanga nti awali ba candidates 9 5 bokka be basobola okudda mu mbeera eriwo ana balagawa kakati ezo zonna questions kati oli asigala atambulira ku assumptions nti essomero eryo lirina ba candidates 9 naye nga bali 50 nga spacing nayo ki weeri so kakati ka report kakali exclusive kabadde keetaagisa nti bwe kamala okuteekebwako okay waliwo enkyukakyuka kuba bino ebya syllabus tebisoose leero before covid-19 and during covid-19 byali bidiscussingibwa bandivuddeyo ne batugamba nti okusinziira ensinga bwetambula abaana banene abagenda okusigala nga bali online nga bayina amasomo ageetaagisa hands on bagenda bikola bite zandibadde suggestions nkuzaayo ko lyo omukulembeze w'eggwanga bwe yayogeranga nga tukyali mu lockdown ng'asooka n'ayogera n'atuuka ku therefore kitegeeza nti zaninga recommendations ezikoze eki ezimuweereddwa kwe yandibadde asinziirira n'agamba nti okusinziira ku mbeera ebaddewo gye tutambuliddemu ba candidates batambudde bwe bati ba semi candidates katubagatteko tusanze okusoomozebwa bwe kuti twalina ba drop outs bwe bati kubanga nsuubira nti UNEB kakati erina emiwendo gy'abaana osanga babiina bano begambye abakugu ba technical kakati anti obuzibu buli awo okulinda mu maka taata n'ayogera taata bw'amala okufuluma nze maama n'engamba wamma twandibadde tukola bwe tuti ne bwe tuti kiba kitegeeza nti taata awewuse nnyo I am the head of the family abaana batuuka ekiseera nga tebakyalaba waani anyhow byonna byogedde naye gavumenti eyinza kuyamba etya kino kyo kyawedde mu mbeera eno abaana bayinza kuyambibwa batya abazadde bayinza kuyambibwa batya okulabika nti amasomo geyongerayo kubanga bwotunda kati bannaffe aba university bo yagambye nti academic year eya 2020-21 yejja kufundikira mwezi ogwa July yena kufundikira mu December byaliwo yeyongeddeyo paka omwezi ogwa July 2021 naye nga kiteekeddwa okugenda maaso ddala banna science baba yagambye ku banna science ate ba arts nabo ne bagugumuka nebagamba naffe tuli bayizi tulina bright okusinga n'abo aba science bakutiza nabo muzeeyo okubadde ayagala banna science ekyo twandibadde tukikkiriza obungi otusibye ne obutasoma singa twazulana ne vaccine naye banga tubaddeyo ak'obwongo bwebase banna science bamga singa watutayira wali eri singa vaccine yaggwa dda kubanga obwongo bwebase nnyo emyezi 9 tulina kitubadde kubanga tukola ate neno omugundi mu ba arts tulinayo bannamateeka nabo singa babagadda ebiragiro oba oliawo amateeka agateeka akazito okuba na science bano okuseesaamu okupushinga ekintu kiveeyo so kitegeeza nti bonna bakolera wamu naye obuuziza ku kya gavumenti okuyamba akadde kano tutunulidde ba candidates ne ba semi candidates naye ng'okutwaliza wamu twetaaga gavumenti ensonga eno
egrounding up yonna okuvira ddala ku mwana wa nasale mukulu wa mala lwaki omwana wa nasale naye muleseemu katono nnyo kamuyiseewo omwana wa nasale owa baby class owa middle class n'owa top class abaana baneno gino gy'emisingi egy'ebyenjigiriza abaana baneno betwogerako tuli mu kupushinga tuli mu mbeera ya crisis naye njagala kutegeeza nti ne mu bitundu gye bawangaalira barelatinga n'abaana ab'enjawulo so they are equally not safe bwe tutunuulira ku education system ya Uganda eviira ddala wansi omwana wansi bw'abeera tayambiddwa mu primary omusomesa aba talina kyakola kati abaana ba nasale bano mbatunuulidde ntya waliyo amasomero nga gayina primary nga gayina ne nasale bwe banga eri waka ng'abaana baneno tebasoma so kiba kitegeeza nti there is room okupushinga abaana baneno kubanga lwakuba nti amasomero gonna gakwatiddwa ne gateekebwa mu kutiya egyo gavumenti okukendeeza ku muwendo gw'abaana reason eri egyo eweebwa spacing equally spacing okulwanyisa ekirwadde kya covid omuyingize mu mbeera eno eri abnormal ng'ate asobola okulindako omwaka abasinga kulagawo lwakuba okipasivinze nga nze agamba nti baddeyo enkya ku ssomero what I'm trying to raise is waliyo amasomero gonna gateekeddwa mu kutiya emu President Yoweri Kaguta Museveni yalajjana n'agamba nti muntadde mu kutiya ya NUP ey'abaani bonna naye nga nze mbadde sikuŋŋaanya bantu nga noonya akalulu mu bulumi obungi n'agamba naye kale Katonda akola ki abalaba bwe twogera ku masomero waliyo amasomero agabadde ga accommodatinga ba candidates bokka okusoma naye nga bw'otunulira environment y'essomero lino nga mulinga omutali mwana yadde n'ogu ng'ebibiina bye balina binene biri well spaced gavumenti yavaayo vaccine ejja mwezi gwa March vaccine bwe naaba etuuse ne bagamba ko bagemi kati abanasa tujja baddira so tunulire bano abali ddala anti obuzibu obuliwo nti ompasivinze nga nze agamba nti abaana banasale badde kusomero I'm looking at the utilization of the spacing anti we are discussing president kyeyayogedde naye I'm looking at us utilizing the spacing of the nursery section ku masomero agayina section eya primary ne nursery but I am not saying nti abanasale bagende oba kifuna so kakati amasomero gano mbadde kugamba nti bagateeka mu kikutiya kyekimu waliyo amasomero ng'okuva ku P1 paka ku kibiina ekya P7 ng'osanga gayina classrooms bw'oba ozibaze nga ziringanga 8 oba 9 zokka ne wabawo amasomero ng'okuva ku P1 paka ku P7 bayina kalina namba emyaliriro kumpi emeka 5 kati bw'ojjako emyaliriro 5 egyo nga waliwo ne section gye bateekayo abaana ba nasale bwe badde bakola ki basomera of which abaana ba nasale betwogerako bali waka as per now so ekintu kineno mbadde nze nkitunulira mu ango ey'okuba tukijja ku bantu abayina ebizimbe omwenda ne ku bantu abayina kalina eriko emyaliriro emeka emyaliriro 5 wabeewo auditing ey'emiwendo gy'abaana kati abasigala mu masomero gavumenti n'enteekateeka yaayo gye buvuddeko simanyi bakomawo okusasulira abaana ebisale ebyokwewandiisa ani yakiremesa okusasulira abaana ebisale byokwewandiisa zaabula ekyo nekivaawo sente teziriiwo zaabula era ne bakivaako abayizi gavumenti tegenda basasulira era tebasasulira naye tulabe okwetekera amasomero abayizi abazadde n'amasomero nga bakomyewo wali eri mu kukoma wenjala tutunuulire kubanga eri amasomero kati agamu tetumanyi tamba agenda kudda ku yasaali taamu ndowooza oba oliawo semi candidate owa senior 3 agenda kubanga alindiridde owa senior 4 okuvaawo ennaku z'omwezi nga 6 April ebibuuzo bigenda okufunikira ebya UCE then ono asese tukadde wali naye ng'ate n'okuyita tekuli automatic kankole clarification ku point yange njagala gavumenti bw'eba eteekerateekera abaana bano okudda ku ssomero amasomero gano egawulemu eyawulemu obuzito oba eyawulemu kati bw'otunuulira amasomero ga gavumenti gennyini tutandikire ku ago ga bonna basome original va ku gano eno nga mulimu omukono gwa gundi tutunulire gali eri amasomero ga gavumenti gennyini tosobola gageraageranya oba gateekerateekera tosobola gageraageranya ku gano eno agalimu omukono gwa gavumenti n'omukono gw'obwanannyini
so kitegedde ndowooza facilities eziri mu masomero ga bonna basome tezirina we zikwatira masomero aga bonna basome ngate gayambibwako abantu ba bulijjo. It is not an assumption. Amasomero ago gali mu bitundu ewaffe abaana batula miti owulirize katono osanga essomero erya bonna basome nga lisinga essomero erya private sagala ogambe nti amasomero ga government eryo lye liri government aided mafubu egatu sagala ogambe mukulu wa mala kiyamba masomero nsaba osooka ompulirize nkugambye nti amasomero ga government purely gamba gonna togamba nti ngabo anti nzikiriza njimaleyo amasomero aga government purely facilities eziriyo tezirina we zikwatira ku masomero ga government nga galimu omukono gwa private. Gombi ga government no amasomero gombi ga government naye nga gana agaliko omukono gw'abazadde abateekamu ensimbi gawukanira ddala ku gali eri aga government pure toteekayo kintu kyonna si bwe kirowooza amasomero ago gye gali abaana tebalina we batuula tugamba agamu njala tubeere nga tuli fair and balance togamba kubanga that is an assumption bwotuna obutunuzi bwotinoga nti kati gagasinga nga gwe togenzeeyo kumanya mbeera eryo omanyi kati ekyo kitegeeza we are being unfair ku some sector ey'abaana amasomero gonna ga gavumenti kifune bulungi amasomero gonna ga gavumenti naye ga grouping mu ebyo bibiri waliyo aga gavumenti nga mulimu omukono gw'abazadde ago gosanga nga galina structures gosanga nga abaana balya banywa gosanga nga abasomesa gye bali n'embeera endala but amasomero purely aga gavumenti ojja gasanga nga abasomesa abaliyo tebamala ojja gasanga nga abaana tebalina mazzi ojja gasanga nga abaana tebalina we batuula naye gano aga gavumenti agalimu abazadde beefubako okufuna abaana byabwe be beetaaga okusoma kakati bwoddira omwana ng'oyo n'omuteekerateekera naye ng'okuteekateeka kuno okugeraageranyiza ku gano eno amasomero gano eno ag'obwannannyini n'amalwa kuba bonna ba candidates waba waliwo ekikyamu kubanga n'amasomero ago aga gavumenti agamu tubadde nga tuwulira nga gatuuzizza abaana oba oliawo nga 10 ekinene nnyo 20 be ba candidates abakoze eki kakati otunuulira aba candidates 20 abali mu environment egambibwa okuba nti ye yessomero mwe bali mwe basomera nga bw'ogenda okwongerako ne baneno ba semi candidates oba oliawo nga nabo balinganga 30 bokka anti nagambye wali nti batunule case by case olaba ku bakandidate okudda eri amasomero agalemererwa nga alina candidate 3 5 nabaga bakuŋŋaanye awo kitegeeza ku statement eyo gy'okoze kitegeeza nti okkiriziganya nange bwe ŋŋamba nti gavumenti eteekereteekere amasomero gano oba abaana okudda naye ng'ega grouping bagenda mu private schools era eri agatenkana na ganne waago eriyo structures nga tebasobola ku accommodate kyenatokedde okugamba naye kuvuga nti bonna bali mu ga gavumenti naye nga galinamu omukono gwagundi gasinga gali si kituufu ekyo ndowooza okitegeera kati nti eriyo structures nga by government aided naye nga balinamu mukulu wamala essomero kyeki how do you define a school essomero lirimu ebintu bingi nnyo kyodefining mulimu structures mulimu abasomesa facilities then that is the composition of a school ebimu ebibeera bibulako kibeera ki bwe biba bibulako kibeera kisigala nga ssomero naye nga baleetaagamu era okuyambibwa mu mbeera eyo kakati if we are looking at bwe tubeera tutunulira abaana baffe okusomesebwa mu masomero mu mbeera ya crisis it is abnormal life yagenze maaso kuba tugenda kati kino kyazze tuyinza kugamba nti ekifaananyi ky'amasomero gano kyetwogerako tetwogera ku masomero ago olw'okuba nti gakoseddwa embeera ya covid-19 amasomero gabadde galina okusoomoozebwa okuba nga ne covid tannaba kakati covid okubalukawo kitegeeza nti gujja bagidde kati tukitegedde bulungi nti abo abaali bakoseddwa before even covid bagenda kutambula batya mu mbeera eno togamba nti aga gavumenti gokka gekakoseddwa mu covid eriyo n'aga private agaali amabi before covid ate era covid n'agongerako embeera enzibu nga beetaaga okuba nga baddamu nabo batwale ba semi candidate mu mbeera eno so toyinza kugamba n'okola generalization nti gonna aga gavumenti mafu beetaaga okuyamba gonna geetaaga obuyambi ensonga yange erabika ekulemye okutegeera ensonga yange ekulemye okupasivinga kati yo locked somewhere olina woowagamiridde naye nga statement yange njiddamu giclarifyinga ngamba nti amasomero gonna
ga gavumenti gye yateekawo anti ekyo nkyogedde ndeeta point eyo nti gavumenti bw'eba egenda kuyamba amasomero gano bw'eba egenda kuyamba abaana bano okukakinga app tebayambira wamu kwe kuwa ekyokulabirako ekya mwami Museveni yagamba nti nze nali sikuŋŋaanya bantu naye kakati ndi victim sirina kyakola kati ako kaali kalulu ate nga President Museveni yali akampeyinizeeko awalala naye kakati abaana bano babadde tebalina option ndala ebikozesebwa gavumenti yabiweereza ne batabifuna kwe kugamba nti gavumenti erina amasomero naye amasomero gano galimu ebiti bibiri ekiti ekisooka gega gavumenti nga gavumenti yagakwasa community oba oliawo agokubiri gegano completely aga gavumenti kakati ngawo wenzija nga ngamba nti waliyo amasomero ga gavumenti purely ng'abaana tebalina we batuula abaana tebalina basomesa abaana tebalina mazzi abaana tebalina ki kati ogatunuulira nga ntunuulira SOPs eza ministry y'ebyobulamu kati amasomero agali purely government nga gabadde tegayina ebyo before COVID-19 kati COVID-19 bw'abazzeewo kati jjukira nti amasomero ekikulu ekyo aga government pure gegano ng'omuzadde abadde teyeesobola n'agamba omwana kagenda atuukeyo kubanga kati musango okusanga omwana ali mu myaka egisoma nga takola ki nga tasoma kakati gega amasomero agalimu abaana nga bawangalira mu mbeera yaki yakweyiiya bw'ogageraageranya oyinza okwesanga nga be balina emiwendo gy'abaana abangi ababivaako ebyokusoma abamu bagenda kukola ssente abamu bagenda kufumbirwa abalala bagenda kukola ki kati weekanga nga ku bakandidates singa 40 abaaliyo basobola kukomyawo baana 15 bokka nowanda ne gavumenti ekimanyi kyova olaba nti luli yagamba nti amasomero agamu oba oliawo abazadde abatasobola nsimbi za kigagende gajoyininga ki ganene agabonna basome naye nga inactual senses toyina ngeri gyotwala mwana mu ssomero lya gavumenti lwakuba lya bonna basome ne bamuwandikira bwereere bw'abanga alimu omukono gwa private omukiiko kitunulira bano abazadde bagenda kukola batya kubanga tulaba semi candidate abagenda okudda naye nga bakoma okusoma mu first term bakomye mu third term waliwo taamu ebaddewo eyokubiri eri amasomero agamu agajjosaba ne fees eza taamu eyo eyokubiri eri abamu basigaza balance ku first term bagenda kusaba fees eza first term zewasigazaayo bakusaba ne fees eza taamu eyokubiri ne taamu eyokusatu ekyo kyandibadde kikulu bakitagwe ku ndowooza yolowooza kubanga era ndowooza it is about byakwogera bwogezi kukanya eriyo private school nga tojjamu buwulira ebyo kubanga yali akoze budget nga ya mwaka mulamba case by case ensonga enkulu kati eriwo wano y'abaana basomye batya naye ng'ebintu ebyensimbi abantu bamala dobisotinga mu ngeri zaabwe atasobola school fees omwana gye yali asomera babajjayo dda ne babakyusa kati kitegeeza nti omukulu w'essomero yateekwa okukola ki okwerwanako okusasula ebbanja eri anti kakati okujjayo omwana tomulinda lwagenda kwambala uniform gwe wekuba muto kino omanya nzize entambula ntya ensimbi ziyingira zitya abamu balinze bulinzi essomero bwe ligulawo litibwe papa ate kati waliwo n'amasomero amalala agaze n'enkola eri mu form of sponsorship mbutugaba half bursaries naye nga bakitegeera olw'embeera eriwo ezo fees zennyini ze bateekwa okukola ki okubanga basolooza so kakati ekyo kiri resolved owekisa yajja okuddayo ku ssomero agamba headmaster munange ngumiikirizaako ba headmistress ensimbi nja kukola ki nja kuzireeta so kakati ekyo kyo ekyensimbi ekyo ba service providers mu masomero bateekwa buteekwa si kyampaka naye bateekwa kirowoozaako basonyiwe abantu bano tosobola kukwata mwana n'omuzaayo nga bali bakubanja emitwalo 8 kakadde kamu kitundu nga wali eri waliwo essomero ery'emitwalo ago bw'omwongererako uniform na buli kimu oba oli mitwalo 5 si buyaye naye embeera yekasa abantu obanga bulijjo balinga babikola actually amasomero agamu gatuuka okuteekawo enkola y'okuwandiisa abaana oba oliawo mu first term oba second term nga bamaze kulaba abazadde basindikanga abaana omwana najja n'asoma olumala nga bamubbawo bamuregisteringira walala nga tasasudde eki fees zaabwe kati ne basalawo ne bagamba abaana tunaabawandiisanga nga bakyali abazadde bakozeeyo ku kantu ndowooza mu bbanga lino basobola okuteekayo mpola mpola naye ndowooza ate abasomesa nabo omanyi waliwo ensimbi zeweetema okuteekayo mpolampola naye ne zigaana kati kubamu akafaananyi waliwo abantu abamu nga paka kati landiroodi amubanja ne waasula ennyumba yali ya mitwalo 8 tugeze kakati bamubanjayo emyezi gyenga 6
kati enatekeyo mpola nga ne kusomera eri bamubanja osimanyika bugumeka byakutegeka kakati then olina kufuna naye no weighing kubanga zonna right Bannayuganda abamu ya shelter right ey'omwana okusoma Bannayuganda abamu bafunye enjogera egamba nti waliwo ne Katonda kyalaba obulabi naye okuteesa kwange eri okuyamba abaana banene ab'amasomero oba oli awo kuyinza obutasoboka nze nga nze kyendowooza waliwo ensimbi ezaali eza radio president wamulidde ng'ayogera n'agamba nti wakuba badde mu campaign yali badde assawo olutalo okulaba nga radio bakomawo gwa kusatu okolaki mpozi bali abalala banaasigalayo anti radio zino ezaali zigenda obbayamba zibayambira waka abaana bakomawo gwa kusatu nga mmeka no nze ngamba ensimbi ezalina okuba nga zigula radio lwaki tebazikwata ne bagenda nga bayambako sectors ezenjawulo amasomero ag'enjawulo kubanga otunulira abasomesa aba private bafuna wadde ka bail out nange mbadde ntunulira statement ya President Museveni okuteeka pressure ku babaka bano nti abaana bakomawo gwa kusatu nga lumu okujjako ng'agamba nti radio zino za kuyamba P5 paka wansi anti ebyo byagaana kati tubiveeko kati ssente ezo ezaali zigenda oteekebwa mu radio ekiteeso kyange kiyinza obutasoboka naye ng'ate kye kyandiyambye natandise ngamba nti mu kuyamba abaana bano baleme basibira mu kuti yeemu kugamba nti kakati munnange bonna bikoze bitya bagenderawo bakole ebigezo byebimu lwaki nti abaana banene obulamu bwe babadde bawangaaliramu bwawukana nga tebanadda birina kubeera byebimu weewaawo naye babadde bawangaalira mu bulamu obw'enjawulo ate bannasayansi batugamba nti psychological omwana bw'aba tortured mu mbeera emu oba etalinda lwakuba ffe tumanyi nti psychological torture mu baana kwe kumukozesa emirimu emingi okukola biki bina biki yes kati tuyina abaana abatandikirawo okusoma nga lockdown yakalangirirwa nga bali ku mitimbagano nina bwe nasanze nga bo avuga lyato yevubira kakati oyo kakati agwa mu kiti kiri kyembadde nkugamba kiri ekyokweyiya essomero lya gavumenti kati alaba naye alina wakwasizaako omuzadde n'omuzadde tasobola kumunyega nti ddayo ku ssomero abazadde abalina abaana ng'abaana bakoze ssente omwana yamusindika erigenda kolabwa house galo yagwa ku boosi omulungi bamusindikira emitwalo 15-20 buli mwezi ezo ssente ozimanyi so kakati ekintu kineno kiri a bit complicated for the government naye bandivuddeyo n'emisomo egiyamba abaana okufuna akasente okwebeezaawo okufuna ensimbi kubanga kati enseno weetuuse bulijjo batukubiriza okuba ba job creators not seekers naye babeera bamaze okutikkira bagamba genda otondewo emirimu toyenjerera ku street kekadde gavumenti erowooze ku kuteeka amaanyi mu bintu ebyo ebisobola okuvaamu obulungi ensimbi kuba ne wetunuulira abaana banene ababadde basoma ku mitimbagano bayinza okuba nga bw'atuuka mu ofiisi olaba oli eribadde nga basomera mu bibiina naye ng'atuuka okola interview n'atandika kujugumira kati kitegeeza nti bw'aba badde online tugenda kufulumya abaana abagenda okukola emirimu egy'enkizo nga tebalina bumanyirivu anyhow tufundikidde olunaku lwali tubageza embeera ennungi tulindirira ate minisitule egenda kuvayo ne circulars ez'enjawulo n'engeri nteekateeka yonna bwe bigenda okubeera nga bitambuzibwa tuyasinkana olunaku olwa bbalaza tubageza akaseera kalungi mbeere bulungi